Engeri gy'amulangidde mu lwatu ogenda kubanga ate obifuna mu maaso awo z'omunange ttiimu zikyeweereza ebisongovu ttiimu Rema Namakula ne ttiimu Eddie Kenzo banange byonna ogenda kubanga obifuna mu maaso awo. Lydia Jasmine mukazi wattu naye ate amaze n'ayatula ku kikyawulira eri Eddie Kenzo. Tamala emirundi Junior naye talubuze Mushiba Kalungi ne Cindy Sanyu banange nabyo ebyabwe ate biwanvu nnyo nnyini ddala. Mugamba mutya mwasiibye mutya abantu bange kansubire muli bulungi ba mikwano ng'enkola yaffe mbasaba video no mugimpere like era nesaba gwe wenna atannaba ku subscribinga wano ku Suvi News nti mukwano subscribinga era onyigene mu notification bell olemesi wanga byonna byemba nteeka. Eno nyongo yokusabirako mu mwenna abalwadde abakosefu tisabe ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano. Ffe Kenzo kye tukwagazaako kyokka watuwonya ejjogo lya Rwema bannange. Rwema yali atutamye nono dokita wo wa intani nga batutuuse wano mayazi bandi buli kati nga temukya postinga Rema nga mufuluma babo Dubai ne bapostinga nze bwe nagende Dubai na postinga wa Rema wali otumazeeko emirembe n'akajanjako ng'olinga gwasoosa okuwasa. Rema yalinga yasoosa okuwasa mu music industry. Azunziza dokita wa intani omubuuza amuza oli dokita wa ddwaliro ki wookola tuwe kulota tayina dyuterota omugala certificate y'obwa dokita wagijjawa nasinga ngazi asiba mu concert nga mala kwini banna Kenzo mwebale ne Nyamutoolo omuntu kafune wanwa ku mazzi dokita wa intani atuleke ewaka n'abaana bali batufuukidde ekizibu. Rema weyeemoola alinga Shifula mukutte ekitanda mukitadde ku stage Rema era kajanja kolema kati okuva Nyamutoolo lwe yajja Rwema nga tokyapostinga mayazi bandi mudidde okwanjula Hamuza yagenda agaba emigaati alinga emupi bani mwali mututuuse wano nga tebikyanyuma bani nga Rema nga atutamye n'ogwo omuguya gwe gwamuza nenga nanoonya dda wemba atulira sinafunawo nali nanoonya dda wemba atulira Rwema baneke tufunewe tunwera ku mazzi social media eryokanga neetonya abantu mwemoolako ne mubaako wemukoma yuyo mu concert yuyo mu kwanjula yuyo mu church yemwe Dubai kati nga mupostinga tukole tutya Rwema tuza akajanja sigwasoosa okuwasa bona abantu bangi bawasiza baba baabwe ne Cindy era yawasa kameramani we gyali asirisa egayaza Cindy teyawasa kameramani we taliyo tasirise golaba amulaga mu bantu. So Rema it was too much naye twebaza Katonda nti after long time Kenzo yamaze n'akikola n'atuleetera nnyamu banne nakalabye konna bannange mwagala abakyala abali potable banne Nyamutoolo oli potable wanyumiddwa olugoye nagenza okulaba amabulesti maama nga gonna gasongodde yoyo minister naye Nyamutoolo ne Kenzo mweraze byebyo wo bannange ttiimu Eddie Kenzo Nyamukenzo bali bubi Rema Namakula naye omukyala mumuveeko bannange gye yagenda ali bulungi obulamu butambulanga we yabubala naye maama abantu ate nammwe mukizimbize ekyomukisa omulungi ne Eddie Kenzo naye yamala n'afuna omuntu gwayagala kwegamba mbufunze Rema Namakula ne Eddie Kenzo bali bulungi nnyo bwe nkuzaako eno ewa Lydia Jasmine munnange bamubuuzizza ku mikolo gya mukwano gwo Eddie Kenzo ate ng'oludda muntu wo nga tewaliwo nga tewalabika munnange azemu n'atugamba nze nali ndi Canada nena yerambye kubeerawo nange nandibadde omukwaba ate abeetaba ku mikolo egyo munnange tumubuuza ddala muliwo otuulaawo tolina kyowulira nga kikuluma olwokuba Eddie Kenzo yakusuulawo n'agenda ne Nyamukenzo munnange atugambye mbunze Eddie Kenzo sigwangako naye mulaavu wabula mmwe bantu mmwe mwabaateekawo ebibuuzibuuzi ntugamba bulijjo tubadde kitegeeza nga tusala mugambo naye nga bibadde ebigambo bya Lydia Jasmine era munaye n'agamba nti ye musanyufu nnyo naye alindiridde
olunaku lw'emikolo giri gyennyini y'omu ku bajja okusooka ate okwesiba Gomesi bwenkuzaako eno ewasindi Ssanyu munnange nakati akyakyewuunya oluvannyuma lwa Sheebah Karungi okujja ku konseti yaabwe agambye nakati atuula awo n'akirowooza kikyamulemye ate okugamba kikyamulemye okujjamu ekituufu naye amazina agamba nti alabika yali azze kulaba Lilian Mbabazi kubanga bamukwano nnyo ne Sheebah Karungi akatambi kalina maaso wano mukazi wattu nga naye akyakyewuunya namwekanga nali because nalaba ad batuleza ad ya Sheebah did an ad between abatugamba buli omu posting no so nendowooza kuba sometimes the artist tukola ad nengo naku tuli busy tulina shendala so nalaba artist bangi mwana tetutera kwewagira bwentyo it was amazing okulaba Nina Rose Rema yaliyo Mama Halima Rachel K okitegera Lydia Jasmine was there it was so it was very heartwarming kuba tibana yabayimbe balaba bakozi bazotuwagira so nawulira bulungi nga naye kwali so I mentioned everybody and I also mentioned her. Do you know it's good to see artists supporting other artists? So it was very heartwarming to see her there. It was just kuwagira tagenda kuyimba tagenda kola ate atudde kuwagira other artists was nice. Abali bagamba ati azzo muyigirize ku lunaku olwo. Wasimanya nze kyemanyi nti Lilian mukwano gwe nnyo. So ayinza okubanga yali azzo okulaba Lilian, but on the stage twaliko basatu. So that recognition of just seeing her there appreciating everybody it was nice. Kati n'ebyabano byo bibuzaabuza kubanga ye Sheebah Karungi era naye abadde ayinako wali tumubuuza munnange lwaki Sindi Ssanyu buli wabeera ku interview yonna asinga kwogera ku gwaga munnange oli ye kwagala ku ekyo kate ne tumubuuza ate gwe nga totera kumwogera ayogera kagambye nti nze kyemmanyi era kintu kyenkola kuwa buwi bafanizi bange music ne babeera nga ate basanyufu mbufunze ye mukyala kyeswa oba Sindi Ssanyu teyeetaaga kumanya teyeetaaga na kuboogerako nti atalina nsonga lwaki ababeeza kale. Nze musawo Namaganda Sylvia era nga ndi musawo omutendeke ate era nga nkola n'ekitongole kibayita Bright Future Superior Unique Manufacturers ebirungi kikola eddagala erya habo nga lirya 100% natural. Alina osteoporosis, alina rheumatoid arthritis, alina ebirwadde biri mutawaana bya joints, omugongo, afunye accident, bannange byose byenjawulo. Kaddio kitegeeza omutima, fasitula kitegeeza era olina omuntu takyajjukira ebijjavudde oluusi yeerabirayo, alina alzheimer's, memory loss, olina omwana takola bulungi mu kilaasi, bannange omuliza akyankalana eddagala likola bulungi ku baana. Tulina mu katinga kano tubayita prostate relax. Kana akadagala kayamba abaana okutangira prostate cancer, kabayamba alina prostate enlargement, bana olina cancer atandiikiriza ali mu stage esookuba ey'okubiri. Mugambe oba sisitawo oba bratawo oba mukwano mugamba ajja kusangala kafe kano tagenda kuddamu kulowooza ku ebirwadde. Enkwaso ze tezimala kamuyamba okuyingiza enkwaso ze nokuzikyawo. Bannange tuna expowerman bw'abanga alina enkwaso ze tezimala kano kayamba okuyingiza enkwaso ze afuna premature ejaculation bw'aba tuse mu kisaawa amala mangu kano kandida oba any harmful bacterias